tutayo omusi era nga nikusajifuna kubeera wano ne spice diana standard. Mr. Lee manja nedowoozi Mr. Lee abatulaba n'abatuuliriza kuba B2C nange nibasanyukira ne standard mulamwa ogwokwagalana kale Julio kamuyambe wanaga Ekikoze okubeera ekisoja B2C era nga neka spice mama olwaleero tuli ku eno yakwagalana spreading love. okay kale spice tonayo this is what we celebrate. Support for each other and so we never so capturing a piece. Thank you for coming. It's a blessing by the way. Okubanga spice dana kutumanyi kuba fene spice dana tulina story mpanvu nga tutandikira ddala endongo eno. Tulina ebiseera byetwatukanga spice tumwegomba nga tulyaiya mu studio eyo era netumutuukira netumugamba spice tuleyo akayimba natulayo akayimba. So we have come from yali atandikanga alina akayimba kamaanyi ate naffe nga twagala okuba ab'amaanyi netukwatagana netufuna omukisa netukola ffenna. So bwe tutunuulira gye tuvudde we tutuuse twebaza Katonda nti olunaku lwaleero ennaku zonna zina 13 January tugenda cricket over ne Spice Diana. Fanno twagadde Spice atuyimbiremu emyaka mingi nabyona byazaalibwa tulabako wansi tumulabe ng'akolaki ng'atuyimbira. So tusazeewo ne tugula table ya Spice Diana era manager kyemanyi ebintu ebikozeeko dda Sente ayise nazo tebikyali mu mobile money tebikyali mu bigambo sente weziri bannange tuli basanyufu nnyo okubanga Spice omukwano gwaffe ate era ne manager we gyesola mulekayo ansumbuwa nnyo nesola mulekayo. Yes, Spice ku show yaffe bannaye yajja yomuyimbi omu eyasookera ddala okusupportinga B2C natugulako table number era tetwakitwala for granted tetugamba mwana omuntu ali real. So tubeererawo ku bantu abali real eri obulamu bwaffe. So Spice abadde real era mukwano gwaffe nnyo tumwagala. So Spice buno buli obutadde bubiri omubalirizi w'ebitabo mu B2C amaze otukwasa sente era essaawa eno Spice Diana agenda tulaga sente Spice ali mu kubalira mu sente era amala atunyonyola nti kyafunye kyekyo omubalirizi w'ebitabo era wamala obbala akwasanze amukwatira ensawo ndaba balirako ekitundu
nezino zibalire eddala ozize kati tegeeza abantu nti sente ozifunye okuva mu B2C banange sente bintu bya ddala era naawe etabe mu kuwangula mwebale kunfisiza ku kabajeti kubanga kyemmanyi abali akasente kamwe bangi mukyala bamwe naye nange ndi wamu sookanga nkaliddeko ate ziyinza oba tutaddera mu nsawo yereka kaakati essaawa eno nga tetunagenda eri bannamawulire kubuuza ekibuzo kimu bibiri nga tuli mukyala kyabo era kati ketumaze ogigula tubadde tuze tetumanyi nti tuba tumezawedde naye ke tutuuse wano ne bakkiriza akasente kaffe genzi otukkirize tugende tuteeketeeke era bagenda tugenda kusuusa ekigambo kimu ku nsonga eno ekintu kino kyetukola oba ekikoleddwa kya muwendo nnyo kola industry namwe bannamawulire kispreadinga ku lw'obulungi bwa industry yaffe tulaba ebintu bingi ebizza ebibi byangu okudduka mangu okwonona industry yaffe but we have good people in the industry and tulina abantu abalina ambitions entuufu bidoto ebituufu tubasapoti spice dana mumumanyi abeereddewo abayimbi bangi abeereddewo abantu bangi agwanidde okusapotingibwa ovudde ku kyokuba tuguze tebo tuwagala tukungira eddala bannayuganda mwena tuveeyo ku lunaku olwo celebrating spice dana tuya kunyumiriza story gituvudde ne spice yali atandika nga tuliko mu maaso awo naye nga naffe tumwegomba waali tutegeera n'atukkiriza n'atuwa omukisa okusembera okukola naye ye ne management yedde naye munnange wekutambula okutuuka wano so ebbanga libadde liseewo nti nemujje celebrating bendongo naffe tugenda beerawo munyumirwe ebintu bigenda tambula tirati okusasula omusolo nga B2C ekisooka B2C nga registered limited company B2C naye esasula omusolo naye ekisinga obukulu kitwandyagadde okwogerako ku mbeera eyo twagala nyo ebintu bino tubikole nga biri mu ntegeerera kampani eno industry eno eri wansi wa gavumenti ofcourse gavumenti bweba negamba tugenda kukola kino tetusobola gamba nti tujja kikola because we are not the government but twali tusaba era tukozesa akakisa kano ngekamera zonge zitutunuddemu gavumenti naye ewulire omulanga gwe bizinensi eno nga bwegirowoolereza nti esobola ovaamu omusolo egirowoozeeko bagiteekemu bagirowoozeeko ebasobola okukola naye balowooza ku other sectors naye bagirowoozeeko bagitereeze wala tulina ebingi ebiganye tulina bingi bye twefatira meffe tubenoonyeza tubeebu mwena bannamawulire nammwe obaawo nga tomanyi ogenda kubeerawo kitegeera so mbadde nsaba gavumenti omukisa guno etuwulirize nayo oba twetaaga tuula nayo tugiwulire batemanyi ate nga tumanyi emanyi engeri gyemanyi nti ze esoloozeewo tuteeka okuba emanyi kyetuteekamu so ebeere part of this olaba okwongereza ku kya mistali tosobola kubeera n'omanja mwana oyambi ng'omuzadde omwana gw'otaweeredde omwana gw'otabeereddeewo katugambe mama amuzadde myezi 9 amukarinze gwe ng'omuzadde n'omusuulawo n'ojja leita n'ogamba omwana nze namuzaala mwana wange alina okundabirira nga taata we naye nga tobaddeewo obulamu bw'omwana oyo so kyekintu kyekimu kyetusaba gavumenti yaffe nti emisolo tetuba na problem tusasula misolo naye ate bingi ebitugiga ng'abayimbi bitakoleddwako gavumenti ate nga mulimu gwabwe bamanyi ngeri gye bizi kuwajjawo ofcourse tebasobola kitegeere naye engeri gye bagenda okutandika okusolooza abayimbi tusaba gavumenti yetabe nnyo mu music bamanye akole bwatya agendawa atuukawa kikyakikikifunamu tutya egimu ku mikutu mwetufunira ebintu byeno byebitine nnyo gavumenti besobola okutuyambako
singa beera baagala twongere okufuna mu kasente Biki ebisinga okubalumanga mu abayimbi gavumenti byetategeera?